Yes, Megatron Kuli to Gamantino Benang subscribing, liking, Hatoberinga or sharing. Mazada Megatron is my name. Bemasukuna Mutambula for each and every time. Nemo Kuberanti, Mutambula Kumukutu, Ogwa Megatron Media, Moli Manji, Gitu Kueriza, Ranga to Gantino, Megatron Media, break news. A morning Gabagazemu to Gakwata to Gakwa, now in Overe Yunga, Ofrina Dala, H into H Angel Kumukutu, Ogwa Megatron Media, each and every day to Kuwacha Biewunyo. So I'm out against the Nago, Galaganti Mbu. Omukuru Zambali plus Mukasa alabika yagobwa oba bamwasa special okobera nti akola ku NBS TV oba Sanyuka TV. I remember Zambali bless Mukasa yabada akubiriza a program gye bayita barometer and wachaliza banabe ebufuzi oba basebya abufuzi abenja ulomu muri beti namboze ngabbo ababerako abateesa romushana kubuleka aluna kasoro kabanda n'abantu abula bangi ngayo babachaza era enaku zino esembyeyo wikisi zine bbiri bachaziza nnyo kubaddeko aluna kasoro kubaddeko beti namboze kubaddeko kabanda kubaddeko waiso omufumbiro era nga show yonaku olwali olwokubiri week eno teyaggwa bulungi era nga ekindetera okubeera nti at least amawulire gano nzija nengaba wangani ninaka akantu akatonotono omuntu agikubiriza right now waliko abamuyita Kungu ono yava ku Baba TV wali entinda nabanga asala adda ku NBS TV era yatera okukola show ne nono mwana gundi mukyala bindeeba Ray atera okukola show yokumacho oyo gayo yo wakawalata era enaku zino yakola barometer ene yasembyeyo yagikoze naye yasooka mbu yaleeta obuzibu. Remember Zambali bless Mukasa abadajjira mu nsonga ez'enjawulo nga zekonaganya n'ebyobufuzi waliyo yali shoyani omukulu yavayo n'abanga agamba mbu nze ndi team Bobiwine ekijja kijje sheyo yali King Saha wali Hotel Africana yavayo bali ba MC ndoza kwaliko Abe Mukibi enaku zino ndaba bamutwala manyi nti ayina ebintu byakola ku CBS mbwachaza bakuba akiriza ne bachaza abakubani abakuba principal enaku zino abana badde bamuyisamu eggaali nalabyekaawo naye nga complaining nti abane wachi mumpisamu eggaali mulekere okubera nti mumpisamu eggaali. So abuyita obubiri bali Abe Mukibi Zambali yennyini nono omwana ono era akola ku BBS awo owa kabina Afi Powers mamita Afi simanyi were gwayo. So nabanga akwata omuleretu obwemmansuzi nagamba nti nze ekijja kijje Bobiwine yegundi wange president wange jukira nti eri jakola Mbu TV erimu emikono ja Natasha Mbu era TV eyo eringe ya government. So atenga akubiza program ya bufuzi nga munnamawulire abantu tebandi musubide kubera nti abera ne side oyina kubera objective nti owensonga yo nga tewekubidde. So during that time oba ku lunaku olwo yavayo n'abanga akyogera lunywe nti ye ali team Bobiwine ekijja kijje ye president we. Remember waliwo engombe gamba nti oba abantu abamu babakiriza Bobiwine nti ye president w'abantu olw'okunyigirizibwa kwe bayitamu tusiba tuleeta wano omukulu oba Aish Dr. Asha Semogerere yagamba nti yetaga kunchuka era abantu abamu we bava ne bagamba nti Bobiwine president waffe balabira ddala nti ono abayisiza bubi bubetaaga kubeera nti bafuna kunchuka bafune ku muntu agenda obeera nga abakyusa obulamu. So onako yavaayo n'abanga yogera ebigambo bingi nnyo era barometer we yatuuka kasa meme kabanda wamu n'aluna kasoro bava ne babanga batabukira Zambali bubi nnyo bamuga kakati gona atukubiriza otya ng'oyina side oshaya kyengamba onatukubiriza otya ng'oyina side wavuddeyo lunywi nobanga oyogera n'ogamba nti president wu yani Kyagulanyi ate ffe tuli baaki BNRM ffe onatuwa otya omukisa tube nga twogera ensonga zaffe onatuwa otya obudde obumala kubera nti twogera ensonga zaffe era otya lwali w'amaanyi naye Mukama Katonda yamuyamba n'abanga akola ki programu eyo agikubiriza Mbu baali bakamuwa letters ez'enjawulo nga bbiri. Remember awantu enaggulu awo ku NBS ovayo nobanga okola emisango gyo bakwa warning za mirundi 3 basooka ne bakuwa esooka ebakongera ey'okubiri ey'okusatu oba tulina kyobagamba era ennaku zino ndowooza tubadde tulina ensonga Zahara Toto era Zahara Toto Mbu naye yagobwa naye abasinga yagamba oba ali ku suspension olw'empisa ze ye bamugoba lwa mpisa mbi mbw aludde ebbanga ng'akola ki ayisa mu bakulu olugaayu
taba wachitiwa era ne share yasembayo je yasembayo kola yalirwa Monday producer we Badru yamwisamwe gali bamujjayo we bamujjayo ate yasigalayo bamalobozi ne gayitamu abasinga ne bagawulira nti mukulu ngaka sigwe gwali omulundi ogusoose mbu yasiwuka empisa era okufuluma gate awo mbu yali atomedde n'abantu awo bonna bali yavuga buvuzi ali ejaina yavuga buvuzi aberenga atomera buli omolo obusungu bayina obungi naye yabdera gamba nti ali ku suspension omanyi company ezo bakwa suspension bayizoga nti bakwa suspension bone bagamba ati tujja kukubira awo ino okwebana ne webuza no go why n'amalako oba simaleko wano wendi nina wendaga oba nchetaga station eno oba sikyagetaga naye of course brand eba brand era right now omukulu omukulu abadde atuwa olugambo lwaffe olulungi toto alabika akyali katebe abamu bagamba suspension abamu bagamba yagobeddwa naye katunire wanaakomawo tujja tegeera ddala nti akola ki akyali wataakomewo nga moli tukona mu stamp ti tu omukulu yagobwa atandika okujja ku channel abaweereze ngaffe omanyi ndasho eno si nyangu anawuddeko nafunyeko information nti mbwe kyajja omukulu Friday nakazibwe wali ku NTV naye byalimu ebya channel nti bali bamuganya okubeera nti awa content eri channel ye nti tojja kubeera nti osavinga eno ate osavinga n'eno amaye station zino zetukolera TV zino tezikiriza kubeera nti gwe naawe obayo n'ekikyo era abantu wano abatera abakiriza abantu kubeera nti bakola ebyabwe ndowooza dembe kubola bakasuka akola ebintu bye ande BBS ndaba bwano bakawalata ndaba Sayimugundi ani akwefu ne afiba kola ebintu byabwe ne TV station zendala zikugira abantu kubeera nti bakola content waabwe so Zara Toto yagamba ali ku suspension amagamba ali ku suspension amabagamba yagoma nenda kusunta kyakola era sheyo mbu waliwo omukyala sawe nagenda okubeera nti agituulamu posha oba bakyanoonya agenda okubeera nti addirani omukulu mbegere right now omanyi omwana oyo abadde akola bulungi era yabadde amanyi kyawa TV kyanjawulo naye brand olumu basalawo ne bakola okusala kuba agwe katukoleke tujja kuzimbula olagwe wajja ate olowooza teri mulala asobola kukola kyosobola kukola ate waliwo n'abaana abagamba nti oyo Zahara Toto watuula ntuulawo awo tulwataddeyo post eyo mbu Zahara Toto alabika suspendingidde oba bamugobye abantu bangi abawandise comments bamugobe agende omwana asukka avuma alowooza TV ye ebigambo bibadde bingi so kanzire ku Zambali musajja wataleka anoonya kadi remember waliwo omukyala ono Joyce baagala naye ennaku zirayika yasala n'agenda bannamawulire bebamu ku bannamawulire abafuna omukisa ne babanga bafuna kadi ya principal tusaasira nnyo basajja baffe otunuulira Katongole musajja wange saawe naali bweru yagezaho okubeera nti ate addako mu media inaawe yali alumbira Jenkins lemakuba omupiira paka wansi kati yaconcentrating omanye bweru awo wolabira omuntu nti ate binnatereera kasi omulaba nga ayogera nnyo buli kimu akiwaako endowooza ye bw'olaba Kezi waleeta kino omuntu omu gwempa credit yasirika obulu agenda n'asirika teyaddamu kubeera nti ayogera yali Ibrahim Mukasa ntunira bannamawulire Ibrahim Mukasa bwe yagenda I'm quite sure that yalina omulimu that's why teyadda ku social media kuleekana kuyapinga kubeera nti ate gwe ali ebweru otuwa ebiri e Uganda weefuula alina olugambo olw'amaanyi ye yasirika nabanga atuwe ekisinga concentratinga ku mulimu gwe nti oba yafuna n'asirika eyo nalaba Brian omubi Masembe yalinga akola ku Bukedde TV naye yasirika twagenda okuddamu omulaba ng'ataddeka video ng'ayoza ebintu ng'abyoza oshegera kyengamba ya concentratinga akola kati Kezi yali tanatandika kubeera nti aconcentratinga ate yali atandise kubeera nti atuwa olugambo n'ono omwana yali akola okuluyimbalu mbw atuwa olugambo obuzibu bwava gotandika otuwa ebiri e Uganda ebiri e Kampala omanyako ebitonotono naye ffe abali wano ffe tulina okubeera nti tuwa information olunaku we lutuuka nange ne mmomba neŋŋenda ebweru sigenda kubeera nti nembera ku bantu mbumbawo olugamba ndeka abali wano abasigaddewo ne baba nga babawo information so Katongole omutongole bw'atyo yasirika yenakivaamu nabanga aconcentratinga ku mirimu gye era nyigira nnyo omuntu adde eyo bukyova okuwa abantu bukyova okukola nadda ku mitimbagano gino omanye ebweru si wangu abantu bakola sente si nyangu ennaku zino ndaba omuntu yakyali ku channel yaleka tana concentrating atanafuna mulimu kaye so mbadde ntulaba namawulire Joyce baagala omusajja agenda n'amuwa kadi principal
ate saawa eno mbu yakyuse. So ekiri awo ku next media oba okwesiga kutono nnyo kati saawa eno eri principal n'amawulire bano. Remember waliwo bambi ne yakigwako naye tumanyi principal agenda beera nti amuwa kaadi. Bamuno guy yakolanga ku gundi Patrick yali ani ono guy yakolanga ku CBS oyo bambi tebamuwa kaadi okwakananga Patrick omukiwuka okwakananga bambi naye agenze bweru yagamba nti owaye baba tebampadde kaadi kambivemu omanya akalulu ako munnange kabbeeyi kyovula akatongole kamuleka mu mabanja kamuleka bamukuba akalulu n'enkoona n'enywa nasigala kubeera nti akola ku beat jukira biri asooka n'avaayo n'agenda ku Bukedde aye n'avaayo n'akomawo n'abeerabeera ku beat awo nga wakola ne ku Delta TV ebintu ne bigaana nga amabanja gamutwala. So bwatyo nno n'abanga abomba aberenga asobola okubeera nti amalayo amabanja g'abandi. Tuze ku Zambali. Kigambibwa mbu Zambali byabufuzi bebikubiza ku mukutu ogwo oba ku TV oba bebibusa spendingisiza. Yagamba mbu ali mu leave awo muddemu naye bambagamba mbu yagobeddwa. Ekituufu kyeki omanyi mu bulamu time kyekikulu bw'anaaba takomyewo ojja kulaba kuba I presume and believe that abadde positioninze bulungi nnyo naye ekikulu kaadi banaagikuwa kaadi onaagifuna. Bannamawulire nga principal yabeetamwa mumwefuulidde ekimala bw'ateekayo ebintu bye abamu mu bisoma bubi. Goyinza okulaga wano nti ekijja kijje Bobiwine president wange naye nga yabamanyi omanyi principal oyo omulaba obeerawo n'omwesibaasibako noyogera kino noyogera kiri nga yakulaba. Kati tunuulira Abitex musajja wattu si munnamawulire naye abeera nnyo mu mawulire yalaganga nti ayagala nnyo principal n'amukoleramu ssente ne tulabanga alienski yefuula nti yakola ssente nga alwana alienskini naye nga akubira mu linnya lyani lya principal naye nga principal ye mugezi atuula bw'ati n'asirikanaga n'amalako naye ye n'ojogera ebigambo oba omuwaanye oba omukoze eki ye nga akulengeraga omukulu ono kikyabala like seriously. Asala kyengamba ye principal atuula bw'atyo kati Zambali bino naye yabyogera nti asanyuse principal naye principal ndowooza alina byasinzirirako okugaba kaadi eyo era this time round mbabuulira okufuna kaadi. Remember ebigambo bingi byava ne bibanga byogerebwa nga bagamba nti chairman Nyanzi kye yakola mu kutunda kaadi n'ababaka abamu nti bava kaadi bagigula obukadde busatu sima bukadde 10. So ebigambo bingi okadde this time round okufuna kaadi ya Nuupu bantu bangi beefudde abamu basaze dda ne bagenda mu Piero yu eyamuhoozi bagamba tebadda wani wa Bobiwine abedi bwanika ayogera binene nti kaadi yolowooza egenda okumbiza omusajja we yategese olukuŋŋaana lw'ababaka babadde bato babadde bamusuluuki era bye babuuziza nti owaye wajjira ku kaadi ya principal lwaki tewagenze mu lukonde baga tajja tufuga bwatu kwegamba bamujjiddeyo obwala kati nayo kuwa kaadi ye oyina ogikolerera ate agenda okubeera nti abatunulamu namukono nogwempa kaadi teyeefuule. Remember abantu bangi beefudde oshegera bamwefuulidde wadde abamu baagigula bagamba nti baagibaguza obukakafu tetunabufuna twagala batuwe ku risiiti eziraga nti ennaku z'omwezi 25 ogw'omukaaga 2021 omukulu yatuguza kaadi mbwera ajinguza obukadde 3 just that bigambo bye byogerebwa. So atudda ku Zambali Brass Mukasa waba yagobeddwa ki ekiddako. Remember toba konkushuwa that principal agenda kubeera nti akuwa kaadi nga kiri kyeŋŋambye principal bannamawulire bangi kaadi yazibamma olaba yagimma munywanyiwe Kamiri ye Kamiri kye yakola bwe yakwata emmansuzi yali yebaza abantu big up Bebe Cool big up King Saha bamugamba nti we yabuuza ani gwendeseeyo n'agamba nti principal naga temunyumizo yanyima ne kaadi ye yali amanyi musajja we oshegera kyeŋŋamba teyagimuwa. Bannamawulire bangi mbakusomeddeko katongole omutongole omanyi bannamawulire bano bo balowooza baba bamanyi Bobiwine waakusekera n'olowooza kyaliwo nnyo naye nga Bobi waaba asazeewo ye asalawo oba alina n'abantu abalala abasalawo si ye kuba ayinza okutunagaga gwe Patrick atugenda kubeera nti omalako katufune omuntu omulala agenda okubeera nti atuula mu bigere ebyo byennyini gusigale eno ng'oyogerera eno ng'obunyamu buwugize eno kuba omuntu wano agenda nayogera ebirungi. For example ku NBS I don't think that abantu abakolawo principal abeesiga koza amanyi mu TV yaki erimu olugavumenti
kati for example asheno eyakavaako wiiki eno yakubiriziddwa musajja wange Kungu Adam yabadde yabunkenke era so yagenze teyawedde bulungi batabuse Waiswa ne Namboze kyebakoze ani lw'omushana nko ku baana nga show eganye bagamba nti tebalina balance still ne show yali ku week eri era mwalimu oluyombo nga Waiswa agamba tebamuwa time bamuvuvuba era yavayo yavuddeyo this time round nabanga ayogera ebigambo bingi nnyo ku TV ebityasanyusiza abantu bamu oshega ngamba sheno nzibu nnyo era nzijukira she yasembayo Zambali gye yakola bawanyisiganya ebigambo ne Kabanda ono wamaanyi nnyo mu kibiina kya PLU oba mu kibiina kya MK wamaanyi nnyo oli yamugamba nti mpa obudde oba toyagala sigenda kudda wano baali bayombera ku nsonga zaali awo namugamba nti obaddamu ekibuuzo kino ono namugamba sijja kiddamu ono namugamba nti otuusa obutadda wano namugamba nti producer yampita sigwa mpita ne bagendewo ne mu bulango otayo lwali w'amaanyi kyovula kati wano otunuuliranga abapanelist bano ababeera ku sheeno bayina obuyinza bungi okusinga presenter bo bamanyi b'amaanyi ate ekintu kyabwe era ensonda ezimu zigamba nti Kabanda ono alabika ye yagobezaani Zambali Blessing mukasa yaleese obuzibu okubeera nti omukulu yamunyize nnyo ono n'agamba munne nti oba toddalekayo era showe yali eggwa Kabanda yagamba Zambali mutoddangamu okungamba musidda wano kuba siggwa mpita. Remember Samu Yibanda Mugabi ndoza producer wa She eyo show gye bayita Barometer Kasa Memi ye gundi wayo yani yajikubiri ye producer wayo ono just akubiriza bukubiriza omanyi mwe abali etemumanyi bikibe tuyitamu nga show zino zigenda okubeera nti zikolebwa show zino wabaye abatestes wawe producer yabaye no kuyita abagenyi yamanya nti ngenda yita Namboze ngenda yita Rwomushana ngenda yita Waiswa Mufumbiro ngenda yita Kabanda na Haruna Kasoro yamanya oba nepita ne Matembe yamanya bayaga go present ogugo gwa kubuuza bano bibuuzo era sometimes mulabanga ba presenter bayina obuntu ki matu producer olumu yamubuuze yamugamba nti mubuuze kino oba yamugamba nti saawe eno akati oyo muleke mugamba asirike otambulira ku maanyi gani ga producer yakwa time eyo nti kola kino oshega chengamba so show se ya Zambali show producer wayo yabannanyiniyo abayine era mukuzaawo Kungu producer yagamba Kungu ajja sobola so obunkenke bulya ekibuzo kiri nti Bobiwine yagobeza Zambali oba yemu suspending siza bwekiba kiri nti tali mu leave omanye byobufuzi bino si byangu bwolaba omuntu nga kuba remember eri TV eri mu still olaba omuntu nga kuba amujeewo kwarina Zambali gye yaveeri takyasobola kuddayo Zambali yava ku CBS yajjaawo yali asoma mawulire kintu nakikuba najjaawo akola ebintu byempola n'abanga bamutwala ku NBS. I remember we agenda ku NBS bo aba CBS bagamba nti tosobola kukola ku CBS ate n'obanga okola walala lwaki lufuna omulimu ku BBS kati n'agamba ino nfuna sente nyingi sente zange nyingi zenfuna tosobola gamba nti ate nkole ku CBS ne BBS eno mba funa milioni 3 ngamba mumpa wengatagata mumpa milioni 2 mba sifuna ate no buli kimu nkifuna. Remember TV ez'amaanyi oba toyina mmotoka otuuka njagala kibabagala omukozi waabwe aberenga atambulira ku mulembe. That's why abakozi baawo mpozi bana babeera mu field bano bamakona baani bolabanga embeera ya mutennaterera ne bana bakola political shows. That's why Bob eita political command center beteeka mu nnyo respect omukozi waabwe abawanjawulo n'abasomi b'amawulire era obalaba ennyambala gye bambale n'esa gye bayisa babanga nabo aba minister omuntu akubiriza sheeyo bawanjawulo sheeya kyengamba so bagundi baba bakubiriza ebyobufuzi baba banjawulo for example baba making at olumu kubeera ba member of parliament era buli mwaka baleetayo member Kazibu Bashir gye yava yali akubiriza the Eagle gye yava n'abanga ayingira ki nuupu ate bonna bagira mu nuupu
bweyingira Nuupu omusajja n'amuwa kaadi. Bwe yamuwa kaadi n'ayitamu. Bwe yayitamu n'akolawo akaseera katonotono n'asala. Wagera ku Twitter wayogera ebigambo wabyegaana. Naye fayinali omusajja yamutegeera. Era ekitebe kyabwe kino kye yateeka wano Kavule olunaku olwasooka nga bakigulawo yagamba nti tuli wano n'omubaka wa wano taliiwo alabika yalya. Ebigambo byali bingi. So omukulu n'avaayo n'abanga ayogera ebigambo ku Twitter oba yavuma musajja ate n'abisanga mu bututi yange baji hakinze. Manyi omuzoogo weeguli otegeera. So baleeta Kazibu Bashiri Mbaziira ne baddamu ne baleeta Joyce Baagala. Naye bonna nga bwe baabaleeta beefulira dde omusajja baasala. Otegeera baasala. Kati some round kigenda beera kizibu nnyo era Zambali musajja wattu ali kutebuuke. Otegeera kye ngamba ali kutebuuke zizindi ensonga. Ebigambo tebiwoma nakabululu naye waba ali mu live kirungi. Bwaba ali mu live katulinde eggweko naye baya myaka 5 ebijja kugwako tumulabi. Waba amugobye anoonya awalala naye kigenda okunnuma butamuwa kaadi. Ku bigambo byonna bye yayogera ku Afrikana n'amaanyi ago. Bobiwine president wange omusajja mwamulyamu yakowa ddaba n'amawulire tabaagala. Era munnamawulire yenna yesunza okubeera nti ogira ku kaadi ya Nuupu oswadde omusajja tagenda bawa kaadi. Kyemumukozeko kimala. Kazibu byamukoze mu birabi. Joyce Baagala byamukoze mu birabi. Beyamma baakolima ddaka tisaawe eno tebaliiwo. Otegeera katongole omutongole ye abomba naga kangende koleki okuba kulongoosa bakadde okuba kunoga up okuba kusala mbaawo kangende bikole mbere nga nkola ki nonyeza ekigulu yamagala eddiba amabanja gali mangi. Remember baba Nuupu tebanoonya nnyo kalu tebateekamu ssente nnyingi naye gwe atali wa Nuupu oyina okugulira abalonzi enkumbi ab'omukyalo baagala enkumbi sima baagala eddagala erifuyira baagala omwenge bwakata oba oyina okubeera nti oteekamu. Naye kati bano abajira ku kaadi ya Nuupu just people power just kufuna amafuta goteeka mu mmotoka shwi ng'otandika yita mu bantu bannange tugenda beera nga tubakyusiza yogera kino nga amasanze gaali weegali era nakati gakyaliwo naye this time round omusajja tajja kuba wa kaadi munoonye bye mukola. Era Zambali baba bagobye kola ku byebweru ogende ebweru okuba ekyeyo tujja kubeera wano kubeera nti olwanagana n'abantu baba tebagobye katulinde time. Naye nga nina information nti omukulu ayinza okubeera nti atuyiwamu ekivulu in time from now. Bobiwine simanyi oba nakikizo manya amazibbanga nga tayimba naye information gyenfunye ayinza okubeera nti atuyiwamu ekivulu in time from now. Abali ku Megatron bebaza okubeera nti mutambula naffe tubagamba nti nobeera ngu subscribing likinga atubeere ngu sharinga kwa Wulira agesi kamuli mwegali mangi awo tuyina kye tuyita daily dose tukuwa information amuli engeri gonna gigatambuddemu manager abaawo n'abanga agakuwa. Remember tambula ne banaffe aba Victoria University eno kikyekola gwe wenna yamala senior 4 nga ne bigaana nosobola okubeera nti weeyongerayo kugamba nti tusobola kubeera nti ojoininga university bo baki atadde mu bwangu kikyo olina okubeera nti okola. Genda ne certificate yo wali ku Victoria University oba osome enamba eziri awo bakubireko obeere ng'ogenda owandiisa omwana oba naye wennyini omwana asobola okwewera ogende okubeera nti weewandiisa. Sente ntono nnyo mitwalo 5 ng'osoma koosi ez'enjawulo wakoma mu senior 4 otandika osoma koosi ez'enjawulo wali ku Victoria University kyonna bakikola ddala bulungi nnyo. Ate gwe omusawo ayagala osoma obusomesa bakuwadde kulya tosasula admission sasula tuition osome Victoria University weberedde ey'enjawulo ebisale biri wansi ate university eno ya munaku mitwalo 5 ng'osomesa mwana. Victoria University yazze kulema ntwale y'abaana namba y'essimu eziri awo olina ky'obeebuuzaako naawe ayagala okubeera nti oyongerako degree diploma genda babeere nga bakuyamba balina ba lecturers ab'enjawulo. Mwami Muganga recruitinga bulungi nnyo mugende eyo mubeere nga babakwasaganya bulungi nnyo mu byensoma university esinga egenda okubeera nti ebaweereza ddala bulungi nnyo. Muzadde Megatron zimende mpebuza okubeera nti mutambula naffe each and every time amuli mangi weegali awo beera nga subscribinga likinga ate obeere nga osharinga tukomande stories endala nnyingi nnyo temuva ku Megatron.